The President Idi Amin omugenzi yagulira Uganda ennyonyi 12 era bano baazisangawo naye kati olwaleero babatuleeteko 2 oba 4 essanyu lyaffe terinaggwayo tukyababanja ennyonyi endala baasangawo 12 tetusobola kubanga abaloge netusanyuka olw'ebbiri 10 liri luddawa mwatumye nnya mwatu omunaana guliwa obanga oluvannyuma lw'emyaka 3 n'ekyemwasangawo temunakizaamu tekinaddawo njagala okulabula bannayuganda obuteetaba mu kusanyuka ekintu kye baali babajjako olw'okuba bakikomezaawo sente zaffe ze baatunda mu nnyonyi ziri baaziteekawa kubanga be baazitunda era njagala okujjukiza eggwanga nti amin ennyonyi zeyagula teyazigula ku bbanja aa yakwata sente zaffe ez'emmwanyi wano n'agula ennyonyi bano beewoze sente ze tugenda okusasula emyaka n'emyaka mu nnyonyi ezo ate nga tetumanyi ani nannyinizo newankubadde ziriko fulaga ya Uganda tusaba paalamenti ku lwa bannayuganda erambike bulungi ani nannyini Uganda Airline era bano abagenda okiddukanya be baani nalabyemu abasajja nga bava eri ku muliraano si baawano nalabye amannya gaabwe nze nakula nabo mbamanyi si baakuno be bamaneja be bajeno maneja kati mwe bannayuganda buli kaseera pulezidenti Museveni okukola ebintu nemumukubira engalo nga naagenda okulembera ennyonyi eyo si munnayuganda nemukuba engalo eyo enkola tusaana twerwaneko abayimbi Pastor Dr. Abed Bwanika, senkulu w'ekibiina kya People's Development Party, nga y'omu ku batandisi w'omugendo ogwa DP Block ogw'oludda oluvuganya gavumenti. Era ebyo nga bitadde ku bbali, banna DP balangiridde okwekalakaasa okwabwe nabo okuwakanya ekya gavumenti okwekikanga mu bivvulu by'omubaka wa Kyaddondo East Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine, nga n'ensonga poliisi ze yeesigamako za munguuba. Senkagale wa DP Robert Mao agamba nti, ekikolwa kino kirimu okulinyirira eddembe ly'obuntu n'okulaga ekiruyi ekyamaanyi gavumenti kyeyinako mubaka Bobi Wine. Abayimbi bangi bakubye ebivulu. Buli we mbadde mpita mbadde ndaba banners na posters simanyi tugende mu kikadde tukole ki ebyo byonna byonna saawulidde nako nga waliwo poliisi gwewandiike. Noolwekyo tuvumirira enkola ya poliisi ne gavumenti eno eya Mwami Museveni okutyobola eddembe lya Honorable Kyagulanyi okola omulimu gwe yatendekebwa okukola n'obutamutwala ng'omunnayuganda amateeka ge gayina okukuuma. Amateeka ga Uganda gakuumye abalala naye ye tegamukuumye. Twakitegeera kkooti yawaabira poliisi naye nakati kkooti ekyatudde ku musango ogwo. Ffe ng'aba DP Block twagala kulangira mu butongole tugenda kulembera okwekalakaasa ku lunaku netugenda okubategeeza nga twekalakaasa nga tuvumirira obutujju poliisi. Nobert Mao, senkagale w'ekibiina kya Democratic Party ku nsonga